Nine ekiwandiiko kye ndi mu kusoma wano kiva mu Nsambya hospital. Nsambya hospital regrets to announce an incident of staff assault that occurred on Tuesday 19th November. A patient by the names of Joram Tumwesije was brought to our emergency department with a history of having been crushed by a truck, which reportedly pinned him against a wall. Upon his arrival, our medical team promptly initiated emergency care. Unfortunately, despite all efforts, his condition deteriorated rapidly, and he succumbed to his injuries. Hey, his remains were handed over to the Uganda police for post-mortem examination. Later that day, a group of unknown assailants attacked and assaulted some of our staff, demanding for information about the deceased. Hey. We condemn these actions of violence against our dedicated team of members who work tirelessly to save lives. We extend our heartfelt condolences to the family of the late Joram Tumwesije during this difficult time. Nsambya Hospital remains committed to providing compassionate care to all whom come. Luzungu chino le muwandise. Isaimete muswana kuandika luzungu lutufu. Care to all who come through our doors and ensuring safety and well-being of our patients, their families, and staff management. Hey! Listen carefully. Alien skin. Chewabadde okola okugenda ku ddwaliro okubanja postmortem ey'omuntu afudde ng'ate akyaliko akakwakulizo nti alabika afiiridde wakaawo. Kyewabadde okola ku saidi eyaffe abalaba era abakugoberera n'abayagala embeera zo kyabadde kituufu nti Kibanda yeewo omubiri agenze agala tegera taano waffe afudde ki. Naye ate mu saidi ey'amateeka kikyamu alien skin kano kayinza okuba nga kakatu akajja okukwatira ewantu bwe bati. Bonna abadde bakulinako embeera bakuzingire wano. Embeera eno ng'omuntu amaze okufiira ku fangoni wabadde olina gikwata n'obwegendereza because waliyo abajjonkezi abayinza okwagala okukwatira mu kantu kano bwe kati nga bakimanyi tolina musango naye nga bakimanyi basobola okukwatirawo ne bakusibaasibako ekidutu okagana nga bakutwalidde awo. So buli statement efuluma mu kamwa k'ababeera ku fangoni okuva olwaleero mwegendereze. Emboozi kasite netuka nga tekwataganamu wadde biiti egyo mujja kuwuzika mutadde abantu mukomerawo mu bintu ebyokusaaga koza omuntu kati afudde takyaliko nti mulwadde manya mbamutute bubi nedda kati afudde. Tubeere beegendereza buli kigambo ekyogerwa. Njagala mbeeko kye mbagamba. Omuntu bw'atwalibwa mu ddwaliro nga mulwadde n'atuuka ekiseera n'akutuka mu ddwaliro kye ngenda okwogera njagala abakugu oba abansingako okutegeera bampabule. Gavumenti ekkirizibwa okugyamu omutima, ebibumba, pankuriyasi, akataago n'ebitwala we biba nga bikyali biramu okusobola okutaasa abantu abalala abali ku donation lists ez'okufuna ebintu ebyo. Kyesimanyi kyenjogera bwe mba ndi mukyamu njagala bakulu bange babonale bonsereko mu mpabulemu
kyebayita awasinga bakiyitanga trafficking naye ate nga mu mateeka kirabika kituufu.